Atumatu olutalo olw'omukulu Gen Salim Saleh ne Erias Lukwago luyingiddemu okweta Erias Lukwago ali ku bunkenke atumatu omutwe gwe bagwagala ku PROJOURN media ate gwe yonna gy'osinziira okubanga ku mukutu kwoli tugamba webali kubanga te wa subscribinga era nga wanyiga nako akade kafulu kakyatusumbuwa naye tujja kutereera naye nga nkujjukiza shek Mukisa Karim ye wayo kubanga kuyamba yambako kwebyo ebizibu ebiganye eyo mukulu oyo mu contacting agwe aina ebizibu ebyenjawulo olibwerwe emirimu gikyaganye ebintu ngebyo atemwatu ajja kusabira gwe aina ebintu ebikusumbuwa gezaako mu contacting ajja kubanga atemwatu akuyamba okusobola okubanga otereera naye nga atemwatu ensonga zeeyongedde okwata wansi ne waggulu aye nga nsooka netumira ku bantu baffe ab'enjawulo abali mu Jordan, Qatar, Abu Dhabi, Uganda, Kenya, Tanzania, Dubai yona jemusinzira tubagamba muri big nyo ninga ensonga z'omukulu Erias Lukwago ne Gen Salim Saleh zeyongedde okwata wansi ne waggulu Gen Salim Saleh agamba Lukwago ino okwetonda ku remaxi oba ku bigambo byamwogerako nga bwe yasindikira amajje aba Bobiwine bwe bali bagenze okusaba era nga bwe yayonona ate institutions ez'amajje ebigambo ebyo byanyiza Gen Salim Saleh era mwatu essaawa zino yensasage atadde ku Lord Mayor. Lord Mayor yavudde yombo kambo obw'ekitalo mu Maziga n'agamba abasajja bagala kunzita n'agamba nti kuva ddabagala omulemesa ekibuga Kampala era bamutaddeko nnyo embeera naye ate ku luno kisusse abasajja banoonya mutwe gwe batandise omutambulirako batandise omumonitoringa n'agamba atamanyi ki kigenda kuddirira naye teri agenda mulemesa kubanga akola ekyo ekituufu ensonga zino ate mwattu tetumanyi lwaki ate bana abasajja beeyimbye mu Lukwago ogezaako mukuba oluvannyuma lw'okuba nti yali yakakwatagana na ate ne Bobiwine naye nawe osobola otuwe ndowooza yo ku nsonga zino ate mwatutulabike nti tweyongerayo wano ku PROJOURN media.